Obukakafu weebuli nti Bobi Wine buli w'alaga abantu afuna bangi nnyo era nga kamera ebifaananyi bye zikwata tezirimba. Batulimbalimba ne baagetaageta nga bagenda ku venue ku makya ne bakwatawo abantu abatonotono oba nga kampeyini ziwedde ne bakugamba nti beebo Bobi Wine be yafunye, teyafunye bantu, tuleese siri sikisite. Kakati munnange abantu basanyufu nnyo era nga amagye nga bw'ogalaba gawerekera Bobi Wine, bonna batunula, tetumanyi oba bannansi oba bagwira nga bwe beetegereza abantu babaleese batumanyiire, naye nga nabo bakakafu nti e bano abantu omuntu waabwe nga bamwagala, tugenda kukola tutya omulimu nga gukalubye. Nti ggwe bw'otunuulira ekifaananyi ekyo tuli Mawokota, Mawokota North ne Mawokota South, kubanga abantu bwe batyo bwe baalabise mu bungi. Ndowooza ekyali ekisaawe ky'e Katende, naye nga ekikulu kya byonna abantu nga bangi, kuba kati bw'olengera tenti esemba eri yiiri bano abantu baabano eno, oli ajja kujja akugambye nti ate yafunye bantu. Kale munnange bino birabika si byangu yadde n'akamu, kubanga kati Bobi Wine takyetaaga oba oli awo nakwogera nnyo. Bo kati abantu bamaze dda okukkiriza nti ono obubaka bwonna abulina era bayimba kimu kyagu kyagu kyagu. Nti Bobi Wine ne bw'agenda obugenzi ku siteegi webakubye olukuŋŋaana just nga awuuba buwuubi bendera, abantu already kibamala kubanga bye yayogera e Lira, bye yayogera e Busia, bye yayogera e Mbale, bye yayogera e Masaka, bye yayogera e Hoima, bye yayogera e Rukungiri, e Kasese, byonna bye bimu. Obubaka bwe buli obwo. Mu bubaka bwe bwonna obwa protest vote, ekigambo kiri kimu, ekigambo kiri eki ekikyakankanyiza ensi, kabanje. Kakati omusirikale amutambulirako ye amubeerako, ye omusirikale amubeerako owa SFC taliiko bodyguard amutambulirako nti foot soldier. Kati nga bwe waalibadde ogamba nti Eddie Mutwe, aha, ye musirikale oyo amutambulirako bwe baamuwa, era bo nsuubira okuba nga kati ekituufu bakimanyi, bagamba era olaba awo amuwerekera Danz Magic, naye musajja wattu musajja baamukuba omutwe naye enviiri teyazisalako, yasalako wano wokka wokka we baakuba. Kati namungi w'omuntu nga bw'omulaba munnange bwe buzibu obuliwo, era awo bendera abantu bagitegedde nti baagala kukyusa ggwanga, naye sinategeera kubanga Bobi Wine bwe lwalaga kati yakanjula Walukagga emirundi ebiri, ate tukimanyi Walukagga ebimukwatako. Ono mumulaba, ono bamuyita Mathias Walukagga adduka ekirabo. Walukagga alina buli kimwetaagisa okwesimbawo. Walukagga ali ku university, okwesimbawo olina kumala senior 6, naye ali ku university. Mu mateeka buli kyali kyetaagisa Walukagga okwesimbayo yakitwala n'akiteekayo, naye kubanga Museveni takyalina buwagizi n'abamulya mu ngalo tebakyalina buwagizi, basala olukwesikwesi Walukagga ne bamudenominatinga ne bamuggyako. Si Walukagga yekka, okufaanana Walukagga example, naye okufaanana ne Walukagga bakajjayo bantu baffe 7 abatayi nga tewali musango, naye balwashande Lwashande eyakoma mu P2 tebamugjangayo, n'abalala abatalina bisaanizo bagenze babalekayo, naye Walukagga bamudenominatinga. Ndi wano bategeeza nti nange kennyini mujjukira baagamba nti egomba siwezayo bantu 10 bampagira. Statements ezo nga aba NRM bagezaako okusiiga ekifaananyi ekyo nti bandiyagala bo okukikaka abantu nti bwekityo bwe kiri, yadde mukuŋŋaana bangi nnyo, naye Bobi Wine talina buwagizi. Mujja kumulaba bulabi nga muyimbi naye nga talina buwagizi, ogwo just muyaga tegulina makulu. Kale abaakadinominatingibwa baabo abaakawanduukululwa bali 7 aba NUP, era nga Walukagga yamwanjula ewa Nkulukuku. Nakakati azzeemu omwanjula wano. Kale nga bwe nkutegeezezza nti abantu just bo babeera mu vibe, ekyokukola bakimanyi, tewakyaliwo nnyo kumatiza kuli awo kwa maanyi. Bobi Wine nti we just okumuyita obuyisi pulezidenti nga just oyimba buyimbi ekyo n'ajja ku siteegi n'ajuukinga juukingamu awo abantu kibamala, tewakyali kubamatiza nti PDM simanya biki tugenda kubakolera kino ti aa already abantu bamanyi nti twetaaga nkyukakyuka. Kakati ago ge makulu ga revolution, nti abantu bamanyi twetaaga nkyukakyuka. Mu bimu ku bigambo ebya protest vote Bobi Wine byakubiriza abantu, obanga n'obubaka bwa protest vote kugambye nti ekigambo ekirimu kye basinga okutiira ddala kukabanja, okukabanja nti mwali bali ku polling stations ne mulaba oba ne mukabala awo wennyini nnyini, naye okukabanja bamaze okukatwala eri mbu bo olwo balangire bye baagala. Kati olwo kukabanja kye kizibu. Guno omulama gwa Bannayuganda ffe nga ffe, era kino tugenda kimala ffe nga ffe. Step eddako yino tuze tubagamba protest vote erina emitendera ena. Esooka yakukakola ki? Kukanoonya, era kino kye tuliko muzino ennaku esigaddeyo. Njagala obbasaba paati yammwe mukanoonya kwe kumakinga sure buli muntu wa famire yo okyewenga omulimu, kyewenga ekkatala. Sigenda kusobola kwogera na jjajjaawo, maama wo atya okujjayo eno kuba amanyi waliyo emigo, waliyo tiyagaasi, naye gwe osobola okwogera naye buli lunaku. Nsaba okubire wakiri abantu 2 oba 3 oba 5 oba 10, obakubire obajjukize ti maama, senga, baaba, kojja, tulina omulama gwe tulina okukolako. Senga bino si bya Bobi Wine, byaffe ffenna. Senga twagala okutaasa ennyanja yaffe, senga twagala okutereza ebyenguudo yaffe, senga batubba nnyo, buli mwaka batubba triliyoni. Ai muganda wange, buli mwaka babba ssente empitirivu, kyo kimanyikiddwa. Kakati okukunga abantu olwedde abantu beekunze kunze dda, olwo okugenda okukalonda mu bungi nti umbrella gy'otiikinga. Waliwo munafu wano wa NRM eyatuwaddeyo ku vibe wano, bagamba nti bamukutte. Buli lwolaba manvuli tiikinga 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 paka chini. Very good. Paka kulya bubi nabo oli akunene ku mutwe agamba kikino ate nga bwe kiri. Munnaffe oyo nga bw'agambye umbrella kutiikinga paka kola ki? Kuwulira bubi, okitegeera? Kakati umbrella kugitiikinga togezaako kutiikinga kusuka mu kabokisi oba okuteekamu ekikumu okusuka mu kabokisi. Aa, temukola nsobi kulonda ba yellow mbu noono naye kale yadde wa yellow naye aa, tebikyaliwo ebyo, kuba nabo tebagenda kikola ki kukiwa mukisa, n'abaffe babawanduukuludde. Mulaba kati mulina ku umbrella paka kuwulira bubi. Aha, kakati olwo muganda wange essaawa ez'okukalangirira nti abantu bamaze okulonda badde eka, abantu bajja kubeerawo balabe bigenda mu maaso, si kuba obululu bayongeramu obulala, basobola okwongeramu obulala ne ba polling agents basobola okubagula. Njagala okubabuulira, naye abantu bwe mubeera nga mulaba muba mumaze okulaba, ate muba mukwata ne kamera zammwe. Kakati awo bakabala nga tulaba tulikodinga buli kimu. Kakati bagende balangirire ebyabwe, okukabanja kutandike awo, kintu kye basinze okubeera nga batya. Naye nga Bobi Wine already Mawokota yamaze dda okubeera ng'akubayo campaign, Mawokota North, Mawokota South, ate katulinde muganda wange mu Wakiso n'ewalala yonna ajja awo kumpimpi wano mikwesese wendi agenda kubeerawo kumpimpi wano ku kisaawe kiri awo kumpimpi agenda kubeerawo, naye sijja kubulira kukyawa, naye wano wentegedde wano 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 agenda kubeerawo, ne bwe nyimirira ku muti wano mikwesese mba mmulaba. Gwe nno.